Chanjawulo chachiri kushowe. Ekyenjawulo temukiraba nga kuchokola bachanjawulo. Ekyenjawulo tebachogera. Ekyenjawulo tebachimensioninga. Chogwa amanyalo acha abantu basasula. Baba bazze balabe ekyenjawulo. Ekyenjawulo sasula mutwalo okirabe. Ekyenjawulo that's what they call. That's with Kabako. Mugenda kuzina, mugenda kuseka, mugenda kunyumirwa. Ekyenjawulo I think however much sichikola ngako nange china. I've done the rehearsal for about 1 month. Training for you guys, waiting for you, rehearsing, doing my best. So I can't wait. So la kulinda, netege senyo, besunga mwana. Tulaba bayimbi banji nyo, kuposta banji, na yungu liwa bataliko. Lili paso tetumulaba. Ah, lili paso kwa alio we motu kasoa butamuteka kwa kubwe motu kayarizi munango jipo. Palaso tetumulaba kwa. Palaso namuteka kuposte yoku bilijasi bukubano wakula posta balo wajikula. Basula munyo. Okay. Kwa posta ye kwa ali kwekuline listi endala. Kweri ngabu manji. Atu walo naina wano listi ya performers. Ndabe wano obalu uwa jinde tele. Njirabi wano ya nambira kusha ibetisa kumpele kulisti listi mpi ya abantu chikumu mwa chikumi ya tano mwanana nabakuruba nabakuruba mwemu industry nababa mtutubalaba kunga bebe kuru songa ya bebe kuru yo indala yo tujirekeye nafukubatela nababizi nendala songa ya yo tujireke mwe songa ya yo indala siya poster tuze tulaba evivuru evimu biyokula obasho zezimu ziyokula zezimu zigana gana na ye kumundu guno sigana gamu I'm one of the best njidamu sibanga koku show you know why they hire me chilabi kanza kuliro mukisa neba za katonda neba za buli promoter oluwo mwami omba muita apitex yansa nyusuza ya gambia nebo okolo tianga totimbe Kabako oino muteka ku poster nebo ebiba bikulu ne mwobo nyizo tia oino teka Kabako ku poster nesho eyasemba yo ku autospaz walanga abayimbi banji nite bajja lolo banajja yali wero kambi ngati nage nali bize nange nayimba kumwenda tewanda ba twali bize awe bifulunga bakabigula twali bize nyo nyane mikwato jange besayimbira nakabayimbira nako ezo be mubende twali bize chitamu kuluna kungambela ne show 13 ngabakabigula wo show zonna zonna ze twayimba tetwakusa na bantu chovola ba concert tuzikola kati concert twaina na zikola mu bisera bibi na enjala yali etuluma ungawe banayi wawe binyebwa no papanga buli kanyebo yagala okali twali bayala nazo mukubbo ke kasera katufu Kabaka kole concert nzisenzi kola iyo yakusatu nkongere yo kuna otule mu ntebe nzize nkola concert mwengule motoka mwengula na mataka ne bagabba mwenko mwempasa abacha omuchala wange kwendia kukuyimba kwenerijira ku concert yoku kwensa nyukira nange nendi akate chinyansansa concert ezo zitegeke bwako ne zinyambi bwako mikwano jange ba promoters abenja uru sometimes era I work with a lot of promoters bosanga nge chibu temutia nyongo tuse ku mulyango no laba ko bani oba no laba ko mukaya event si ola no laba ko keti oba no laba kani I work with a lot of promoters kubabe nkolera all the time era no show eno show yaba promoters bonna omanyika bakofe tukwagala nnyo n'abantu fe tuweleza bakwagala nnyo naye yo ettaka lya kuma wasoko tubulire ko kubatu akubererawo naye tubatubulira gye byagwera era ebiri bena batemba gamba mbono peka lero, microphone boss ebiri bena batenjokera nga nakatandika nemba gamba lero tuli ku nsonga ya ttaka tuli ku nsonga ya Kabako ya jogezi naye ngeri gye tuli Kabako yennyini nyini nga n'ettaka limukwatako mikwano jange ttaka another effect ettaka lyawukanya ettaka lichaya ettaka lye mwetematema ettaka mwawukana nze jasi wange namusigaze we waka naye bwulira yebyamataka amuchala anoba bweliba lyachika bweliba lyachika baganda aboluganda betema bwebanga birimu abemukwana abomukwano bawukana so ettaka big deal nene nyo jitano jitera nali nsaba ere encha ngenda nsubira okubaka ewa katikiro wa Buganda omukulu nga mukyalirako tumanya jja ku kivulu kyange ng'ensonga gye musabira musabako olukusa tulwanire ku ttaka nga nsobola ddala ddala okukozesa omumwa gwange nga nsobola ddala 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 n'okukozesa amagezi gange ne tulwana kuba essaawa eyo nga bapa ettaka lya Kabako baali abantu emitwalo ena
aba bake ttaka eno uliro wo wino agamba bansige ketaka eno uliro wachiseka agamba lyange bali twalanga lumu ngo ulirani atataka tibali bako mulimo bali bako ku buli mtu onali boba mu bake ttaka ani ba mu bake nyumba ettaka osanga musajja wa majene ba mu bake mu so ettaka bali ku bako oba walisiga so ulo pigata ne tugamba Kabako ettaka bali bamu kuzampeko baliba bali kolachi bamu temula lilie yalisigaza yayawukana nabo tutwale nte ekintu kimu ettaka lyawukanya baganda bange n'ekigambibwa nti omusajja yali kuguza ate yakuwa ssente yakusasula anti nkuddiramu bwe nkutiddemu kagamba muno nkubanja ettaka lyawukanya sibatiddemu abawagizi nga mbagamba ntino wamu abawagizi abampa ettaka eryo Wama hivi takataka lyawukanya namwe mukimanyi namwe abali mpaba wagize mukimanyi nti mwampa kwawukana n'abantu naye kye ngendo kola nkyasigalanga nonye ttaka era nkyali mugumu nkyayawukana namwe tukyaddamu ne twawukana tukyaddamu ne tukolagana na ttaka kutaka kumukutaka munyakole kuntezi obuzibu bwagizi bwe bayino obuzibu kubanga bakulira ettaka abwagizi bano bayino era atabwagizi guno musangena kusaira abwagizi buli omuhongera okungulira amataka mwawukana munde tanja ukana neche tuba tukola tugule mataka zenja kubagana nabo tungere mataka zenja kubagana nabo tugule na malala ze ngumi weri atafazali nga pita dumu na ngazivuga echegeza wa wakubagana nabo ettaka noli wangu mbagaye mu bufunzi kale ani awangula tumanyi kwetu kubuza kwa muogera nayo esawe no muogera nani ne kabako eyakola chi eyadibwe taka yagule yagule mbeo ndambo muogera eyapigwa eyagule mpeo eyasasuwe takalie eyalisigaza eyakola chi chetwe buza yafirwa nafirwa teka microphone bakubale togena ne bakuzika nafirwa kubetaka we bakuba tobika No chitabuchi baganda bange ettaka bali ba era omanyi lwaki ngenda ekintwala ku jogizi kufuna dala ekintwala ku jogizi ate kuswaza bali ba era ekinzizayo paka mitiana kukumeza nti no teri ajja kuddamu kunzibako ttaka nga ndiguze kulya emikulu emitiana nga ndiguze ku jogizi nga ndiguze mitiana kuba ettaka eryo lyalayisi abo wagezo ddigula katono nnyo kabako ogambye nti lyawukanya ekitegeeza byo byakwawukanya ne jeff kiwa nova mu tns kiddamu ettaka lyawukanya lye lyakujja mu tns ettaka lyawukanya Chiongere chikumeza. Na yuka nako neshiba. Aji mwavayo babi. Mwavayo mwembi. Wataka. Mwavayo wataka. Uli ya vayo wa ndia ya nsimbi. Wa ndia ya nsimbi. Mwavayo wataka. Wachi mwewezi kila vyo namu ntaka. Zimba kabi ntaka liya ukanya. Ntaka lianja ukanya na abantu bangi. Ntaka nensika semi kwano. Nensika zabafani abali kula. Ettaka li ate tola babali bangu b'emisinde walabayo abaali baliyo bafaani be baliyo ne bulooka dduka eyaliko ogambye ettaka lyawukanya neyateeka ng'omwana we tomulabangako nze kati ettaka lye nalinakula nga baafadde emyaka 10 wabodaboda ng'owabodaboda mujawa nze kabako kabako watusuubiza kolabo ssebo nedduna yatuukawo Omanyi kolabo bulingi poloko kati dumu noyo bwe muteeka mu luyimba ate biba biwedde kuba ennaku ezo namutadde ne mu vidiyo yange empya ate banninda bulinzi ne bagamba aliwa kale ate bwe namuleeta ku stage bayika bajja kunsa ajja kuba wabbeeyi aba bakyala babbeeyi dumu nayinza okunsabasa bebe wabadde bampate sipa mu nju kati nze ebyo sibiriiko asigale mu kisenga avumbe nze mutegeerera agenda adduke ne vaasi yange Toyagala kuyingira mu nsimbizo. Kati ku wanwala ko finance. Bomla ko kupana ne kati ku nawo tuli na baso. Boboi no musasula. Toyazi. Magala nya banje kala bampita kaba ko majeka kutaka ifangu tetakataka. Mpola ba wapisi bange. Uluna ku mashallah taala olokutano. Genda kusala ko ne mikwano janga abomo wino. Nzicha bachali bange tubongeko. Bachali bange abomo geto. Mwelero nzicha olukuna. Olwalero tubongeko. Ate bachali bange. Natala dala bante berundi. Wenda kulira olukuna nzija tikiti njikuletera mu njuyo Bobi Wine tumulabako anabayo
omanyi waliwo ensonga nga nange nkyusisaawo nga zinzituwako kati eryo erinnya lyabye mulugerako eyo ebayita principal Robert Kyagulanyi ndiwo ekitiibwa era sijja kubalimbaba mpulira mbirabako nga biyitambuka bako yewe mugenyi omukulu nedda baganda bange temutandika omanyi ensonga ezigenda mu ggwanga muno nange zenyini ekintu alawo jjukira kunoonya ttaka ate munange bwoteekamu Kyagulanyi oyinza obutagenda oyinza obutafuna ttaka Oh, my God.